eryo lyokole bolega lijja kutuusaayo ku wali wali olumu. Oli mukuga tuli kumpi awo uwo kumpi awo lwakuba ebyuma tebireekana na kuleekana. kale waaw eno sijja tuvudde kyewalaba njagala obeereko nakwagadde dda tukole kati eno osobola okukwata wangi ngambye nti fe tuyise eno tuli eno mu bitimiti eno mu nsiko eno kubo twavuddeyo tuli eno munda agwedda waka kati ddayo wakati tuyise eno batulagiridde eno tutambula tuli kumpi ndowooza kutuuka tuli kutambula na mupiira gya mmotoka nga bwe zijja tuli eno mu bitititi eno likangiteeke mu kibbo takikanga biddamu abadde mbuzabuziza ate kati ngani bayise baddaawa kulimba aligikwata gyewale tweyongerayo eno bannange tutuuse nzija nvuge gyebale koma nazugulirawo Olukoola lwaffe. emotoka kyengikozesa yakuddibwamu langi kitabo ekyo anaabatika ate kyakwewuunya tugende noono omuggo obudda gyalaga naye ate yeefuula akasimu kangako mu ngalo kaliwa yeefuula obwedda ate eri gye wayise ndowooza wadde walungi kuba emotoka wadde tekoze eki ejjudde nnyo agende naye tukoledde kyatukoleddeko ebale agirira nakyo yewaali bulewaffe tetuli mulagirira aba tutuuse mangu